Only one. Oh my baby, where you are? Hey, only one. Hello, what's up? Ngamuche Carol Natongo ni wano kubategeza Sunday jatugenda kubera ku climax nga tuli mu Embozi mukate anniversary. Mwenamo je tugenda kubera yo fenna tubawerekedde tukuba omuziki mpaka kumacha. Kiroto kyange yegwe egwe nasalawo ku bulamu bwange yegwe baby tonganya funa mirembe wotali zonna mujenga biri mwenda ku climax emachindi abasajja mbagala sakozi kwabadde kuswala ekyo ekintu nakirabako ko omusajja oyo nga akikola ani sali aswaza namulabako nga akikola nze sigwe gusosa tekyabadde kipya matu gange omusajja oyo aswaza naliwo wali nga ntudde ndaba Lagadi oyo ne Bebe Cool bwenjegere no programu bagiraba kubanga jjajja Lagadi atulaba nnyo ate ne Bebe atulaba babulashinga abasajja abo nga bali ku stage blastinga baba blastinga bagambe babulashinga baba blastinga Bebe Cool sale ne Lagadi kati last oyo gola batayagala bintu bya muswaza swaza Bebe Cool yali akola biki bali ku blasting anyonyolawo aleta abayimbi bwaleta bano omusajja Sala atudde wali Sala wababogolera bayo bikibe mwe kati mwatakisebi wali waje baita umbrella Western region okay bajja okuyimba ababuuza mumanyi okuyimba abagafe nitwe abambrera Western region ni twarugambarara tuinomwe obweshongoro bwitu iki abaga konkana manyo kwashongera netukumanya ji jeno mugeze ko turebe aga mweshongore mwese turebe baba akatandika ruhanga nasiba naga stupid nabagoba stupid ali abagamba tumanya okuyimba yabatwala kibombya Western gundi najigoba ambulera Western region Bebe Cool ali ne badda wali Bebe Cool alinya atandika okunyonyola jeno abagamba mfojo okuyimba nyimba bazirabe bage atandika okuyimba bagamba mfojo kuleta sidi Bebe Cool yagero kaba mulabisa buki bulabisa lasta natambula navaawo ye yatambulirawo teyalinda nagenda kuboma Lagadi nasigalawo omanyi aba blasting abantu Lagadi ona abawo nga dikoyi Lagadi ye gundi we sha bwamala ku blasting bali agumalira mu Lagadi bamala okuba Bebe agamba saa bya kunswaliza ate ndowooza Bebe nagenda mu nakali nagamba ate nze mbadde ndipotinga wa kikofiira ono talina kyangamba otegera kyekugamba Bebe atambula akola ki ye atambula butambuzi naavaawo ati watambula naavaawo tugenda okumagamaga Bebe nga tukyamulaba kakati baleeta Lagadi akwata akazindaalo baba batandika okwogera Lagadi nakola bati Lagadi omusajja yavuma Lagadi yamublastinga ne wafunawo n'akaana akajira ddala ku stage kali ka manager ka ono muyimbi bwa John Black ne kaja ne kablastinga Lagadi awo banobe batulemesa bino biki sale wamala okuba Lagadi ningamba mwana akana nakone akana kanuka amanyi kagajja wane tuserekane tunula yanga Lagadi ono kate chande wunyisa akawungezi tuli ku boma tuli ne Lagadi oyo boma hotel kubanga balagadi bo bafunanga firi whatever boma kati nga tugendayo okulira ku kadi zaabwe tuba tuli ku boma omusajja oyo Sala akubira Lagadi amugawa wayi ndozirabe wenkulabisiza empuliriza namugawa wanji jeno naga ndozirabe wenkulabisiza ate mpita musiru ndozirabe wenkulabisiza leka kati kiri kirya naga abantu bate basanuka ejirako waya nali disappointed nnyo era nze betwavayo nabo nabagamba
nze bana abasajja nyine ekintu kyendabye basinga obutayagala music betwajja nabo mu mmotoka nabagamba nze bana abasajja nyine ekintu kyendabye tebagalira ddala bayimbi tebagala music naye kyebagenda okukola bagenda kukola ekintu kyonna okulaba nga bagitattana nga bino tebinajja bino byenjogerako nga ne covid tannabaawo bino byenjogerako byemabega nga tebano tebannafuuka ebyo nga tunatandika namboozi mu kati nkugambye bikadde naye mbagamba bano abasajja tebaagalira ddala kye bayita ki music tebaagalira ddala bayimbi era agenda yaabwe erabika yakuttatana music tebaagala muyimbi kuvayo kyobola nali nnyonnyola Kenzo nali munyonyola by experience nga nekyemugamba nkimanyi naye olwokuba bano abayimbi bannyonyola olina kubanga bakuba luyimba okitegeera nga balabira ddala kyetubanyonyola fe ate tetubaagaliza ate nga gwe twagala ge mazima ekyokugrastinga suuna ekyo Lagadi azakikola ne ku bayimbi abanene nkugereza ku Bebe Cool nenkugereza ne ku Lagadi ogambe ta nkugereza ku Bebe Cool nenkugereza ku Lagadi nenkugereza ku abo bennyini Umbrella Western Region Lagadi ya settinga bwe banalaba program endo bajja kiraba Umbrella Western Region bamanye enswala gye baswalira eggulu bwe banalaba program endo bajja kiraba bagamba omusajja ono ngajjukira oyo omusajja mu kuswaza teyenkanika tagobeka abaana b'ebusoga ne bajja okuyimba mu maaso ge nga balaba baba akatandika okuyimba n'agamba ate kati mwe muyimba biki n'ajuliza akayimba akalala ak'abasoga obanga ina kumba akayimba kajuliza era abaana abayimba be bakayimba bagamba jeno n'agamba tamina be muyimba ye mwavuddebwa ate siwakiri senga mwe okujja senga bali be bazza bayimba akayimba kano ne baka jeno na kano fetu akayimba mwe bakatandika okayimba n'atunula eri teyabatunulako n'okubala kali wate kabadde agamba oyo jeno mulabe edduka kakati ono yagenda eggulu suuna olunaku lwe yagenda yafulumya kiro kitwala omunaku kubayo abakiro kitwala omunaku naye nze nakubalira kwatagadizi zokka ne blocks zoyitako tuuku omusajja oyo waali ekaluma osanga polisi n'osanga amagye ng'ogiyingira yawedde nno bagikosezza obuwumbi 11 ako kagundi ako okaddaabiriza ako kakozeseddwa obuwumbi 11 kawera kilomita tekewera na kilomita soko ogambe hafu lwaki ogamba kilomita hafa kilomita tewera wadde hafu kavanga wano kaluma eringa kisaawe kya mupiira kisaawe ky'omupiira kinene zezo mita okakurosinga mita 10 yeri kaluma tekawera eyinza nokutawera kisaawe ky'omupiira tekiwera kuba luguudo oluguudo nga werwenkana kati lususeemu katini ye buligi ya kaluma bakakozesa meka obuwumbi 11 kakati osaka nosanga polisi nosanga amagye polisi nga taddewo buloko nosanga amagye noyingira kaluma nogasomoka nosanga ekifaanana bwe kityo sale abeera mu wazalendo wakati okutuukawo oyita ku polisi y'eggulu headquarter wazalendo gyenjogera ku balakisi y'amagye wakati wazalendo si sako wazalendo eringa sako y'amagye naye wali balakisi y'amagye kokuli ekipande kya wazalendo bulijjo manyi sako obadde mayembo abeera mu sako mu balakisi y'amagye wakati ade mayi abeera mu sako wakati nga tulina weyita mutuukako kati suuna agenda kakati suuna agenda fuluma kiro kitwala omunaku nti tukoya abayimbi eggulu bagenda tukoya abayimbi eggulu kyokka abasiswa ne woteri mwe babeera agamba nti tubakoye omusajja n'amala namulinda ono nakwata akazinda bulijjo gyali suuna ayinza okuba bulijjo gyali nga tajja bulijjo agumbye buyinza esobola kati namulinda wamuswaliza mu banene mu bangi namawulire gonna nga galaba nakwata akazindalo nti nze munnange nakuba akayimba kawesa kuliyese naye ajja nokanga kuyimbiremu ng'omulangira suuna mumanyi waalina eddoboozi lye eriri switi okamala ng'atandika mu kalowoozi kakawaamu sebojje n'okoze biki ebyo byewaanawaana mwalime ayambe abalimi mwayambe abalimi emmwanyi abalima biki
n'amaliza n'amugamba yimbe kasasiro yekka waze wano kweraga bwerazi. Leka naawe. Yamugambye sirabye eyo byoyimbye. Olwamaliriza bwe panna bakakazinanga no natambula wadde kigero okuvaawo. Onalowooza bagenda musimano ne baasa. Nga mukulu munne wateera okukola ow'ekikofiira. Yamugambye ata? Yamugambye yabayimbi mwana. Kati oyimbye biki? Yamugamba nyimba werese creation oyambye abantu. Ate omusajja oyo genda kubuulira. Abantu basinga okuwaana. Be bamuyimbisa be bayimba nga bamuwaana. Noyimba limba nga olimu muwaana. Aswaza gwe. Toluyiyanga. Kati Suna yakoze ensobi ki? Kuwaana werese creation. Yagambye mbu ateke kana akayimba ke wampa nkatereezeemu. Webale nyera nakatereeza ke kano kenyimbye. Olwo aba akumalira budde. Akulagira ddala byokola tebina makulu ne byotereza tabisiima. Ate yakuwa ne kkulu gy'obootereza. Nomalo gitereza n'ogireeta nakublastinga bw'atyo. Kati yali atereeza biki? Oyo yesalo mutuufu. N'abikuba. Kakati n'alyoka aga nti kati biki byoyimbye? Sirabyemu makulu gonna mu byoyimbye. Just waze wano kweraga bwerazi. Oze just kweraga abantu bakulabe naye biki byoyimba. Simanyi na nsonga lwaki nkoye n'abayimbi beeno. Bwe yamublastinga wakutakazi nawo n'agamba era nola abayimbi abasangira wano. Banenako abayimbi eno. Yabadde ne Lagadi. Lagadi oliwa. Lagadi n'avaayo mu kkooti y'ennene. N'agamba twabakoowe eno. Ekiwulira. Wamala okublastinga Lagadi bw'atyo mulujjudde. Ono Lagadi ye papeti y'abali. Ebaleetera okuba ekitongole ky'abayimbi ddala. Kati kamalo kibabulira abantu bakitegeere. Lagadi eddiko ya gavumenti ddala gye basinziirako okuba abayimbi. Bwe baba batandika obbakuba batandikira ku ye gwe n'ogamba olaba ne Lagadi bamubulastinze. Kumbe bw'avaawo akolanga luli bwe nagamba. Ndowooza olayo bwe mbakwokyereza. Nkamaze. Mbamaze. Kasuna nkamaze. Kawedde. Ndeetera akalala. Ajja kuddamu ku zuuba. Yakagoba nayo. Labayo. Yasooka n'amugoba. Mu kiro kitwala omugana. Mu kiro kiro omugana. Suna n'agaana. N'agaana. N'alemezaamu. N'alemezaamu. Kati alowooza. N'agamba Lagadi. Twesisinkane wali. Twesinkane wali. Kaleete. Era muleeta Lagadi n'atuula wali. Nekyeba n'akola Lagadi olumu aba akimanyi. Genda. Owandiika olwaleero ekintu ekikwata ku music. Oba ng'olina kyoyagala otereeza mu art. Okiforwardinga ewa Jeno. Ewa Namunkekera. Ewa Namunkekera. Bw'omala kiforwardingayo bw'ali kuddamu. Bw'ali kuyamba n'akuddamu agenda kugamba nti kakati kwatagana ne Union ne UNCF National Culture Forum ye yalagadi eyo. Ai nagikotinga konti oyino kugendayo. Wana kugamba yamukoye. Wegutye muzanyo ogutambula. Nambemu. Eno yabadde setup. Eno setup. Kubirako balala. Era balina kye bafumba kati omuzanyo gwo wunzikire ne wa Kenzo. Abayimbi bagenda baswaza bannaye. Kati batandika okulumba Kenzo kuswala ng'omusajja atambula ne yasooka yeesesaawe ebitaliiyo. Musajja wattu bamuswaziza wakati ayimiridde ati munnamungi w'omuntu. Oyo musajja aswaza era ng'oyagala okumanya abantu abaswaza ku nsi kuno. Tolaba n'abaana abeesungasunga naye. Olwera ku baali baswaza. Fiina masannyalaze oyo. Yajja katuti ku stage n'agamba ate gwe nalwewuba ononye eki. Ani nalwewuba? Fiina. Salenga yamugamba? Yes. Abaliyo bakimanyi. Bino soogera mbu ate simanyi kuba twali bangi. Abantu baali bangi. Yamugamba atya? Ate gwe nalwewuba ononye eki. Olaba blastinga bebe. Kati Suna. Oshuwulira. Kakati bwe nalaba ebintu ebyo kati nze kyovala we nakirabye ku Suna tekyabadde kipya mu ndowooza yange. Nali nkirabyeko ko mu maaso ge gennyini. Era nze nagenda okugamba abantu bano ngambagamba banna copyright abasajja tebajagala. Tebakoma butayagala copyright. Abasajja tebaagala abayimbi. Soka weebuuza abayimbi abayimba obulungi. Bayimbi baawa. Bagwanga ki?
wano oyogera ku buyimbi kina kye kitegeeza bw'ogamba nti muyimbi kina kye kitegeeza wa mu central kubanga nawayimbira mu western tinatine amala kuvaayo najja wano era n'olaba Reigi era ogenda okaa kulabu ezimupushinga era azinona wano central kiwulira kati Ssuuna yazizzaako ki ate yazizzaako ki bali ba untouchable banantagambwako nti akuwa projekiti yimba luno nga ne projekiti akwatera koleddeko ssente kyokka nagamba kolamu bwoti terezaamu ffe tukuwe kyokka nomala otereza n'okaleeta n'akakuba omulangira Ssuuna olowooza senga yabadde n'emmotoka bwe yagiyingidde oyinza ogamba yafulumya olowooza alina okuba nga asimbudde ensimbule era kati wenjogere yayinza okuba ali Kampala Ssuuna ali kweyo levo Ssuuna nga ndabanga jeno yennyini yafuula abayimbi bano nti basabiriza kati wamala okufuula nti musabiriza asooka n'akulaga nti akikola mu mutima mulungi ontegedde kakati wamala okulaga n'akufuula okujja gwe ku kyolina okukola tokyayiiya nnyimba tebajja bukinga bivule byoyiya oyiiya bibye akufudde omusabiriza n'amaani abukulangira kyabakola mu bantu tokyadda n'ebibye byobadde ofokasinzeeko tokyabikola akulaga twalina sente zalina kuwa kakati abantu bonna abagenda eggulu n'abantu abalowooza muno bagenda kulya ku jenosale n'abantu abasuubira okugenda biki bano abantu abebagezeetinga abasajja nabo tebabaagala gwano olaba abanyankole bameka abajjawo okusaba okujjawa okugenda eggulu okusabiriza olabayo abanyankole bameka abava wano ogenda eggulu okusabiriza bayirawe kakati Reigi wali omulabye ojja kwesanga nga abantu bonna abatambulira mu Luseke Nation eggulu bonna baateekamu n'abagaa nti bano bali mu Luseke Nation bonna beeba ate bawano baffe mu Central kati bamala bateekamu n'abafuula abasabiriza Katonda n'abalabisa nti bano basabiriza n'okukola tebaagala ababa azibaweera eyo mu kavasi era bwe kiba abateerawo enkola ebasobozesa okufuna ssente bano nebajja nga bazunga baana bawala nze nalindiddeko looni nga njirira mbalala nalindiddeko looni nga njirira mbalala nga sinawe wadde akayumba naye bajjanga we twasuubuliranga chairman kasita agamba nti oyo muwe era nga bamuza nomumanya nomumanya gye nowiitere kikina nsonga nga kasente katambula sikuwa naye process egabibwamu looni eyanguwa okusinga ate no gy'oyina enju ne bajjula nakutuma bazadde leeta n'abazadde bo bakakasente be bakuzaala nambemu kino kye bakola abayimbi kitegeeza ki? Kino kye bakola abayimbi kitegeeza kubasuula naye bwe tukyogerako era nze of course juzi nasanyukira nnyo Kenzo omanyi batunyonyola ebintu bino ekintu kino kamala okubuulira ebizibu bwe tunyonyola abantu bano ebintu bino abantu bagamba tubalwanyisa sakozi nabadde disappointed bwe natuusa ku time egamba nga nzira mu statement y'omwana nga ngamba nti omwana we yabadde agamba nengamba nti mu Lunyankole bano babayita misuuguugu we twali tukola pulogulaamu eri eyasema naga nti omwana we yabadde ayogera nga nnyonnyola nti bano abeetoolodde kitange baagala mufunako bufunyi bamufula mane mashini naye tebamubuulira mazima era bano bayaaye nze ne mbavunwa mu Lunyankole ne bagamba egyo n'emisuuguugu abanyambo bagiyita mihuni okiwulira kakati bw'otunuulira ekintu ekyo kye nabadde nzivuunula olwaleero omuntu n'avaayo nendaba eyankubidde essimu nga wakugaaliya akamiliyoni bakubye tujja kukuba tujja kutta enamba yino kanjisomera abatuuze eri 0704 46882 yakubidde leeta Kiyingi Moses oba yaani 0704
40 68 42 tujja kukuba tujja kukola ki ne mugamba okolanga nti nze ndi pyala wa kamiliyoni ne mugamba naye nze nabadde nzivuunula oli bye yawandiise bwe bayagala kuba soko noonye omwana wo mukole ki omukube nze navuunudde bye yakoze ki bye yawandiise then olyoka ombuukire nti tujja kukola ki tujja kukuba kuba abantu bano tebayagala kuwulira bino bintu so ate bwe tubuulira yatuuka time neyeggalira mu kisenge n'akikola ki n'akitegeera nze nasanga Kenzo ku lonchi ya twali ku gundi Sebata yes twali ku Sebata kituufu ati yetwalina ku Sebata ku lutalo kalo nantongo lutalo ku lutalo nensanga Kenzo nampita n'okumpita nga nambe mu jangu gye baliko nambuuza bulungi bw'osanga manager wa ataasooka kuyomba oyisota mukeze gaali biki oba tomuyisaamu gaali naye oba omubuulira amazima okitegeera bwe nsanga kamiliyoni yansanga juzi nga ze ku Climax okuyimbirako DJ Shiru webale nnyo nambongako yali aze kuyimbirako na Shani ndowooza nambongako nanga boy storage ate pikerere wakusanga yaga akamukube otegeera oli ye kyemubuulira asobola okukimanya kuba ye muntu muki asobola okukitegeera kale ne pikerere bw'omugamba nti mutabuulira ono mazima yalaba omubulemeseza mbuwaliira era ansagamba tunaalya wuwo bagamba kakati ebiseera ebisinga obungi mu industry eno mwe tuli abantu mumanye ekino mukitegeere ekintu kye basembayo obutayagala bano abasajja bakiyita music abamukola abamuyimba abamutambuza n'abakola ki yensonga lwaki olaba nti bano babayita eno bano bagenda otutuuka eggulu nga bano baga nti bapromota tetubamanyi olwo bakozeseza Abitex abatwale wali ne baga nti tubamanyi ne gundi Suna yagamba ayinaaki olwo mukatambi we yalagira ekibira ne kalina nali manya alyoke ebintu ebyo okusinga omuswaza tapo kasinga kwezo property munaye nkubuulireko twenkana abeera ku mumwa twenkana n'endi bulungi biba ku mumwa gw'abantu naye reality eyawukana kubasuna twenkana n'endi bulungi aba ku mumwa reality byawukanira ddala kyovola wonnyonnyola omuntu reality agamba wamuvumye n'agamba gundi waŋŋambye nze ndi mwavu n'omugamba atwali tugeraageranya ku bano basatu bapromota abawaggulu nga tuli ku Balamu tuli ku Ketti naawe obenkana era naye nakiraba nga kituufu naye mu mbeera eno eya bulijjo amazima kati ge tulina okuyimirira ate gaba gakaawa ebiseera ebyo nakusanze bapromota bakunnyonnyola ewa message badde bakunnyonnyola ki babadde banyinyonnyola ebintu bingi omanyi babalunywa abo bayasini nakusanze nabo Ketti ba Abitex babaje mikwano gyaffe ate tuludde ebbanga nga tubalaba Abitex yangaye nangamba nambemu wanvuma nemuganda kuvuma ki mukama wange ewa message otadde wa message nanga nambemu wanvuma nemuganda kuvuma ki mukama wange nze Abitex nga sikwogerangako nenzijukira Abitex we yatuyisaamu gaali yakyawo bubi nnyo omanyi Abitex oyo naye atuyisaamu nnyo egaali eno mu NUP n'atuvuma n'atujolongola mweguddeko ewa message kati we twali mu ekyo twali twogera ku bantu abo ku bapromota nga tugamba kuba naani mugagga asinga ku munne nga twogera ku Balamu ku Ketti ne Abitex kubanga be baali ku top ekiwulira era nanyonyola bulungi nga wano woyogera ekigambo ekitegeeza promota oba otegeeza Abitex abalala ne bagoberera naye ate mu bugagga bano bamusinga kati yabadde agamba nti walimba eyange namuvuma obwavu nagamba nti mwavu okiwulira saakyogera mu mutima ate ye gwatwaliddemu kati yagamba mugagga ayinza okuba mugagga mu ngeri ye kubeera alina baagasa ne bayamba naye
nali ngerageranya kuba n'ababiri annani ku Balamu ne Haji Keti okitegeera kati ye ng'agamba kubanga bano abo basatu mu kutegeka ebivulo batopinze mu Uganda Abitex Balamu ne Keti kati nga twogera financially bayimiridde batya muzeyi Abe ng'agamba ki okiwulira anebo nakimunyonyedde yakitegedde omanyi Aboyo oba omuli kumpi musajja mutegeevu Abe ne lwaki yechangira ku gundi ku biti abera ku biti Kadima sebo gwa settinga Kadima ya settinga Abe era we namunyonyodde akube we namunyonyodde mugate wafuna bulungi sina kindi bwe kawalabako kali kagamba nti oli muki mwavu ne twali twogera ku kino aho twali tuyimira yakitegedde Abe yes ne mala ne ntuuka Yasinike ku Yasini ne balunywa naye bakunnyonnyola ne ngaawa era balunywa nga nnyonnyola ennyimba z'obuwemu engeri gye bazikuttemu era bwe yabadde annyonnyola ekintu kyava wala ne babalunywa bakibukira bubuukizi kuba yambuza ekibuuzo ekyabadde ekigumu ate nange nenkitegeera ng'omuntu nangamba gwe tukiraba sakolinga evaawa gwe fiina alagire ekitongole kya polisi kyonna kituule UNCC etuule aneetuule gwe twalabanga mwalimu omukono gw'abaggulu obuzibu bwennina kwaba abasajja balina ekigambo singa bakukwata ne bakuteeka mu nsonda promota ekigambo bakiina naye promota naye ekyenjawulo nze kyenyina ku basajja abo olw'okuba nti mmanyi ekika ky'abantu bengenzeeko mbamba manyi bano baperepere olw'okuba ekika ky'abantu bengenzeeko mbamba manyi annyonnyola n'empulya byagamba nenolamu ebyamagezi so n'okutegeera suno mu amagezi ki n'abayimbi bannaye abagende bayingire studio bayimbe bayingire studio bayimbe ate kye balina okukola ekyamakulu bamanye n'abantu abawagira kati ensonga ya Bobby bagikkirize okubeera babbe era bagikkiriza mu kisenge bagikkiriza kubanga kakati kati era Bobby yabyogera kati biva mu kamwa kooli abawa abagamba akoyo abasabiriza era abasabiriza basongako bayimbi kanate wali bagamba Bobby atuvu wamulabyeko ng'alonda bawendoka zemwanyi nti basabiriza buli ababakolera balowooza nti nomukyateesa nabo mbogenda kera ku mukyanga baswaziza nga Ssuuna nga Lagadi walabye bamuswaza n'abalala naye ate Lagadi tebali mumuswaza waliwo abaagumira okuswala anti Lagadi tebamuswaza bw'oba bakolera kye basooka okukola kufuula musiru mu maaso g'abantu sakoozi nze bwe njija ku mukutu n'enkuvuma okiwulira bwe mala n'enkusanga nzekka n'enkugamba sakoozi nsonyiwe ebyaffe obimanyi naabwe ab'okumukutu bakitegeera tebakitegeera kakati omuntu akujolonze mu lujjudde alina clarifying ekyo mu lujjudde nze bino bye tubadde twogerako nabyogedde na Abitex ebbali nga tewali na kamera nga tuli walala naye kye nayogera nsobola kiddamu nekye twayogedde ku lw'okuba nakyogera mu lujjudde era nawano okukitangaza nkitangaliza mu lujjudde era naye akitegeredde mu lujjudde eyo gye tuyita ki alright ekikola Alien kye yakoze kikyamu obudde bwe yakikoleddemu bukyamu naye katubuuze olowooza lwaki yakikoze tulabye Alien ng'asisinka ateereddwa mu kkomera ng'ategedde na fayiro ewedde etya eyajjolamu okufa neyansambya eyajjolamu yo tebagyogerako yasigala awo nga ne poliisi tewadde lipooti emala bagyesigaliza kiba kyojja mu miro kyabwe kakati eyansambya ne bagizingazinga awo ne bagamba kale katugire bwe tuti kale afune beyiro naye nesigala awo ne tulabako Alien ng'asisinkanye ayina besinkana na mirundi ng'egyo nensembe omulaba Nalweyiso nene mulabako n'awalala ewa General Nalweyiso wamaze osisinkana General Nalweyiso n'avaayo ebikola byazzeemu okukola kulumba kitebe kya NUP okubalaga nti muvumu kuwandiikako na bigambo ku kitebe siri mu kunyolwa
era sisanyukira alien kukiwandiikako sirina mu kunyolwa butya alien we yandiwandiiseko bigambo bino naye kyensinga okunyolwa enkomekereza ya alien. Okay. Wano nze kyenkubuulira mpanga alidde ku kyalo kuno ng'abasajja bonna abo bebakozesa ebikola ebyo byabagunuzi ndaba engeri gye bakomekerezaamu. Genda kukitatta wamulabako bodaboda 2010 kitata yatuukanga ku poliisi DPC n'ava mu ntebe kitata n'atuula. Okay. Era nga ode jango kitata nesipape kye yakikolako yalumbako ekamookya ye teyalumba Kavule yalumbako ekamookya nakuba n'amasasi ne baga sipapa alumbye ekitebe era agenze. Naye enkomekereza eri etya ekikola kino alien kye yakoze kibi naye lwakuba bakusindika tebakuwa budde bwefumiitiriza kubanga baba n'akabadi we bakwatira genda okole kino. Kyogamba Kavule abasirikale tebayitawo buli lunaku bayitawo polisi teyitawo amagye tegayitawo bulungi semwayi teyitawo iso teyitawo SFC teyitawo nnyo. alien ayina sikodi esinga ya polisi ayina esinga ya UPDF ayina esinga ya SFC kakati kyekyo kakati gwe bakutuma ogenda okukola ekintu ekyekisiru ku lw'okubeera abala basobola okukola ekyekisiru ajja mu busiru obwo ku lw'okuba walabyeko abakola ebintu bino bonna baba n'akabadi mwe babakwatira basooka kuvunaana nti mubbi amenya amayumba. Bwe bamala okuvunaana ekyo ne baguleka mu bbanga ne bagamba nti asi papa bamwadde ne SFC mukumbe. Buli bagamba genda okole kino bw'otalumba yeno fayiro ekomawo amenya amayumba. Ono byagenda okukola biri unpredictable okuva wayina fayiro ya jolamu kati n'ensambya hospital biri unpredictable kubanga kati bagenda muwa mission ez'enjawulo tali ku mulimu ate omulimu oba wagusoma ali ku zi mission ze ekitegeera. Bagenda muwa ez'enjawulo era byagenda okukola tebigenda beewuunyisa nnyo naye nze kyentyako kubanga nze alien kankubuli ekintu ekyewuunyisa alien eyo omulaba buli we musanga ambuuzaako nambemu ogamba ki naye otukuba mutera okwesanga ate kakati nze wemba nkolera wali ewa Haji wenkoleraawo kakati alien ajjawo ewa Haji buli kaseera era mbuuzaako n'okunjokya nanjokyayo nno mwana wattu ampaayo naye neraliikiridde nnyo enkomekereza yo egenda kuba etya kuba bano abantu abamukozesa nabo tebamwagala wabula baagala bakolera bikyamu we bayagalira okukola ebikyamu. Olabeko Franka tumwebaza ng'akedde ku TV avuma abantu era ng'ababuulira nti wano tukoze birungi nnyo tetulina ttabu era bwe babyagala balina be batuma kera kweyogere bino kubanga bakimanyi bye boogera si bituufu. Kakati ago gaba magezi ga bwongo gwe ne weeronderawo en self service kino nsaanidde kikola nsaanidde obutakikola n'alabika ntya mu bantu. Abayimbi bano kye balina okumanya nti bano abasajja babuukira bali waggulu ng'ate oliko amaanyi g'abantu kye basooka okukola kujjako maanyi g'abantu okujjako amaanyi g'abantu balina okukozesa ebikolobero okuvuma abantu okukola ki bwe bite biringa ebyo mukukozesa ebikolobero kuba abantu kola ki n'ofuuka nantagambwako mukozesa ebikolobero basobola okwazika ku buyinza basobola okwazika ku maanyi naye tebasobola kuwa buyinza obuyinza babwesigaliza kati gwe amaanyi ne bagakwazikamu emyezi n'okuba n'osamba n'oyitawo teri akuvunana n'agenda ku poliisi DPC n'olaba ng'abuuza eki ani akubye gendeza ensonga tujja zisobola
noge omusajja w'amaanyi ne DPC yamutidde. DPC yenyine yakubuza ani akubye wolira banga bamuteeka ku mpingu yagenda nasoko mukuba omugere. Bwe bakola olwo nga bakujjawo ate kati kibata yagala kuddamu kuzimba muntu addamu kusonga mu ntebe yaabwe omuntu oyo abantu bamuzimbe kubanga balaba gwe basoko gayalira kye yafuuka kati kye balina okukola buli agamba nti ono bamuwagidde nnyo bamubakira mangu jangu tuyimbireko wano Gravity President yabadde luddawa yabadde atandika okuyimala mga no President n'ayogera olwokuba yabadde amaze okukiraba ene bijanjalo simanyi biki babibaninze okitegeera wamala okumala nga kutadde mu kafunda abata kyalina kyakwagaza nagambe zimbe dwani kadate wana akugambye nti ate bijanja tetukyabyeta ate gwe Gravity abadde yesigula nabbanja nti nabbanja eyazinya ne kwepiica nabbanja agamba atya nabbanja yennyini nga yayimba okwepiica namulaba ku NBS awo kakati nabbanja yali ayimba okwepiica kati yagamba nti enyimba z'abantu mbadde senti zaabuwemu bwe kiba bwe kityo nange simulinaako gundi yasooka okukuba omugere olwakojjako ayagamba nti woba n'ekikaluubiridde nkubira ogenda ogikuba nga takyagikwata omuntu yenna ava ku maanyi g'abantu sooka omanye wendi oli ku sayidi ki natuukawo ntya ye bano bandabye batya bo tebazimba kakati omuntu okujja n'abuukira namba emu tumulabye ayina abantu nga omwanzimba ddi tebazimba bahanta weebale nnyo bo bakwata muyigo gwabwe ne bagamba nti ani gwe bagoberera gwe bawulirizaawo tumwe message eno message gye bakuwa beekwokesa mu bantu ayisewo message eno ngekwokesa baba mwagazaki gwolowooza namobilizinga police namobilizinga UCC namobilizinga UNCC namobilizinga UPRS namobilizinga bonna ne bajja omulundi gumu ebitongole byonna ne bijja omulundi gumu nga byagala goba nnyimba bagamba mbu ffena amasanyalaze asobola okulagira poliisi ejje nawe amagezi go bagagamba azihu ffena amasanyalaze ayinza olagira poliisi mbwetuulaawo mu bintu byabwe ne balukuwe sigira baisa statement ku bayimbi waliyo amaanyi amalala waliwo amaanyi amakusifu agabeera emabega kubanga olwo vidiyo eyafuluma waliwo omukungu emu alina bulaaya abaana be ne baweereza daddi wabulaga daddi yenensi gye tulimu ng'abantu bepiradize ku stage simanyi bazina biki omukungu yeyaweereza n'atowa order hagaye yenensi gye tulimu yaweereza president n'akootinga UCC n'ekootinga buli kwe kikwatako ne orders zabadde ziri from above naye ng'ate gwe bataddeko orders yabadde abayimbira ate nkubulira ekintu kimu olwaleero njagala owulira okubulira kwa Christmas konna makyaki gonna ogenda wulira nga babulira ku nnyimba zaabuwemu kubanga balina order abasinga obungi munzikiriza zonna aba balokole oba makyaki oba mizikiti balina wanu order enkola ya capitalism nagikusomesa naye wagaano gitegeera nagamba capitalism eyina kye tuyita eringa chain of demand kati waggulu wabeerayo capital sente ze zisooka eyina omutendero ogwokubiri oguddako abafuzi abaako abonda akati n'ennya baba batufuga naye nga tetumanyi bigendererwa byabwe capital yasooka waggulu sente eddaka eyokubiri ku piramidi eyo eya capitalism ay'abacapitalisiti ebeera abatufuga capital yasooka waggulu ne kuddako abatufuga ekyokusatu ekiddako okimanyi bannaddiini ababuzaabuza abantu nti bannaye mugume Katonda bwatu bwe yasalawo kale nno bwalituuka ogenda aligenda Katonda yakyamusibyewo mugume temufaayo Katonda ono mulonde wa Katonda
bakola kinene nnyo bazanya lolo nene nnyo banaddiini okubuzaabuza abantu okuguma olw'erigundi etubeera waggulu nkubuulira abokusatu abokuna abaddako tuli ku mutendera gwakumeka tuli ku piramidi ey'abakapitalisiti kati omutendera ogwokuna kubeerako ebitongole bino wammanga yiso giso UPDF poliisi ki ebyamaje byonna SFC nga kukulina ebitongole by'abalamuzi nga kukulina ekitongole kya palamenti bannamateeka abo asukka ava wali bwati n'atuuka ku byano wano wabeera abagadinze bali bonna abawaggulu be bagadinga baminisita be bagadinga kikakati omulimu gw'abano ava ku kigendererwa kyabali okumutta okumusiba okumuwawaabira okumuwaayiriza okukola ki okumutaka emisango egitaliiyo byonna bibeeraawo kooti palamenti esize etteeka kakali erikuumira bali mubuki mu buyinza omutendera oguddako ogwokutaano waddawo bannabyabufuzi banfunye kafu kansala chairman LC5 member of parliament ki abala kukungumuka bwabali era babeera wano mu comfort zone bebo bawulya bogero oludicha naye nga abavaako ebyo byonna babeera ku mutendera gwa wansi abavaamu omusolo enteta wabiwata eyo yenkola kwe tutambulira so kati nupu yo yayogedde ki ku kino NUP yalaga CCTV kamera zaabwe ne fangoni ne yeeteera ebyabwe engeri gye twatuuse wali ne NUP netya okusinziira ku kamera zaabwe wezakola ki wezakwata naye ffe tuyinza okugamba nti bw'obanga wayagala okwepima mu muntu ng'ogamba nti abo mbasobola tomukuba jjinja nga weekwese mu kabira langirira olulwana olwo wano kyalaja gwe tukyasinza okuba naye mbakubiba ebikonde Michael Tyson Iron buli yamugamba nga nti nkusobola ng'agamba baluteeka omwezi ogujja ng'oyo amugjawo nga tugenda kubiddako nga tugamba yaliwo naye ndowooza nupu nnene nnyo okulwana nani nnene nnyo okulwana ne provoking eyo okusoomooza okwo nze nsuubira ono alina gye yakujje oba kye bamutuma akole sinakindi baagala kukola nsobi naye nga bagikola ku nupu ne nupu ekola ensobi oyo alien skin omulaba asobola n'okujja ku nupu emisana n'awandiikako n'akireewo nga waali ne General Gaddafi nga waali n'abalala bonna bafuuti soja nga weebali n'awandiikako ne bamutunulira nga awandiikako era ne bamuta n'agenda ow'SFC gwe twakwata ennaku ezo walaba bamukola ki wamukwatira ku kitebe twamukwasa abapoliisi poliisi negamba twalimbe walabeko gwe bavunaana nti yerimbise mu kadi ya SFC yalina kadi so baagala bakozesa nsobi kitegeza mubalaba ate amagezi ga NUP gasukka ku standard y'abagunzi gali ku standard y'abukulembeze osobola okukola ensobi nafutu soja yekka Gaddafi nakutunuulira ati akirabo nakutunuulira ati notambula n'ogenda ku lw'okuba bo baagala manduso ku akireewo oba kwani kati standard gye tuliko twava mu nkoonaako standard ya sala wano twagivaako temuli musala wano knowledge is power mwavaawo kati tuli ku knowledge is power sala wano asala wano twavaako kale ntaddewo akakuubo salawo abukanadde eno ebyo twabivaako dda ati wabadde bagamba kale singa abaana abo singa omukuumi w'ekitebe yabakubye amasasi ekiro biki era leyo yabalabye naye yalowooza nga yalowooza ndowooza waakolera endowooza gye yatwala yawaakolera kubanga woleeta omuntu omubuulira olumu ayiga ebigendererwa byo kuba kati singa omuntu afiira ku kitebe biba birala awo kitegedde kakati ffe bano abasoomooza tusobola nobatunuulira nkugambye abasobola n'okujja emisana
era bwe tuba tubayambye nnyo tuyinza obagamba nti bano abantu bamwe bantu tubakutte poliisi mune mutwala abantu bamwe ne batwala nga yatwala SFC waliwo abakoko bavunaanye SFC kintu kinene nnyo waliwo abakoko bavunaanye mu kooti nti yeerimbise mu ddala lya impersonation. yes yeyina kaadi. Okay, so temuli mu nsala wano. Standard twagivaako kati tuli mu kale akagamba nti knowledge is power. All right, ekyo kitangiza bulungi. Yeah. Owai Mirikwezi yagenze wakitegede kyabadde kityo Chameleone yagenze Katonda yebale sakozi kyabadde kityanga agende ekyo omwana kyabadde akubira omulanga Chameleone agende naye akavuyo ke nalabyewo waliwo gwe bafulumiza ye yali aganidde munda security yamufulumya ne mukasuke bweru era nagenda agamba nti Chameleone she's my brother kali munkoze bubi nnyo naye ye ngafulumiddwa bwe babadde bagenda wabaddewo ebigambo bingi Jeno Muhozi yadayagala muteeka bugende kwe kukuba enkalu mu kutwala Chameleone. Yes Jeno Muhozi yadayagala soka muteeka Kenya ng'agamba tajja sobola nnyonyi naye abalala bonna ne bagaana nti agende direct wa mu America nti e Nairobi ayinza owonerawo n'akomawo akawogo n'akaabya yabadde asobola okimanyi yabadde yafuuse da capital era abafuuse capital mwongereyo wala kubanga waliwo n'aguseesa okuteeka ku soosi waliwo abaguseesa okuteeka ku soosi batya iyi kambuuze Dr. Kamiru liwe yalwala yajjanjabirwa $10,000 ejja dola leero walwala oba agenda kujjanjabirwa emitwalo emeka bayinza okusanga giri mu 15 oba 2 ye Kamiru talwalako obulwadde bwa layisi kyogamba talwalako bujjanjabirwa kakadde kyabadde kitya kati enkalu zavudde kuki enkalu zafudde kwani agenda naye mu America zabaddeawo abamu ne bayitebwa zawedde ne batapingayo ne baleta passport zawedde teekamu abalala ne bayita eno nti ataffe mututeeremu government enkalu awadde abantu abawere 10 gabona bagalagena na Kamili ne Kamili ngenda naye passport balese mbo butabanga 15 bonna ne babuteeka ku mmeeza nza agenda naye kati nga buli omu alaba wali kituli gyasobola okuteeka passport nti nze wizo bajja kwanguyiza waliwe yazze n'agamba nze amukwata obuntu bwa TikTok era watagenda nange tewajja kubaayo babukwata okitegeera kakati mama yabadde ayagala ki era naye yabadde ayagala genda naye bana era naye ye yabaddewo ng'ayagala Nairobi ayagala wali yabadde ayagala wali ali Nairobi waliwo kinaawe Nairobi omaye omuntu omuteeke Nairobi kata kazanyo ke nalabyewo omuteeke Nairobi wano biiru yaawo eyinza okuba entonotono kakati Chameleone kafe Katonda atuyamba awone olw'ensonga Chameleone omwana wo mulanga gwe yakubye gwabadde ogwo bakuba abasinga tebamutegedde tebamutegeera era kyovola kikalubirira n'abantu n'obwoguvunda bagamba amuvumye ovumye omusajja waffe abasinga tebategedde omulanga gwabadde ogwo naffe ogutambuza kyabadde kigamba nti nkubira Uganda omulanga mujjanjabe taata wange kuba mmwe serebu wammwe nze taata wange ate oli omwana wakiga nti serebu wammwe bo balabanga amuvumi olijjukira mwana wooli oli taata we ye tamuyita serebu ate nawulidde waliwo yabadde amutegeka Return of the Legend ng'omusajja akyalina mu ddwaliro anti kyekyo omwana kye yabadde ayogerako nti abeetolodde kitange bamufuula mani mashini mujjamu ssente tebamubuulira mazima promota yakoze atya ono akyali mu ddwaliro promota agamba nti Return of Kamili from US tugitegeke ebuga kati omusajja omanyi yabadde akyalina nakasero nagamba kakati kogenda kano kyokka nga tamanyi neeri oba agenda kuwona abasajja bano kyekiraga nti yadde taluma obulwadde bwa Chameleone yabadde alumwa nkoze ntya sente mu Chameleone kubanga ye yakimanyira okukola sente mu Chameleone yamukwatako twabadde okusabira taata wa Misaki mama abazadde kubanga buli mwaka tubadde tubasabiranga kati yabagase wamu bonna bamaama ne taata bonna yabagase wamu naye buli mwaka abantu abadde bamanyi ebuwaate tubadde tugendayo ebiseera ebimu okusabira abagenzi abo
naye twabadde awo leero wabaddewo ekyenjawulo Misaki yayise ebikonge mukusabira bulijjo tugendayo naye nga tekiba nnyo bwe kiti leero byasuse kyali waffe atuyita yatuyise naye Misaki mu byonna ebikonge bye yayise waddewo ebintu bingi yadde birabwa nze bye nagenderedde Bishop yakawangamudde ku mukolo n'agamba nyimbiridde bwana Misaki ono ebbanga ddene okutukuza obufumbo oba Nakayi mukwano wa Bishop ono yamuyisizaamu olukomo Nakayi yasetinze Bishop Hanti Misaki bamukuba ejjoka nga tekyalina we yeekyusiza ng'alina kugamba kimu banaye nali njagala ku myaka 5 tukuza obufumbo naye kale gwe ow'okukuba embaga waali nogeba n'atukuza obufumbo naye waali kale nno ate bonna basaanidde Misaki okumayanga Bishop ono ekintu sitegedde we yakivuze Misaki yageze mugamba tiwaliwo abako Nakayi tasobola kulaki tasobola kujja wano waliwo abako Nakayi tasobola kujja wano waliwo basezaala tubisabidde ebyo Nakayi naye baade bakamensioninga erinnya Nakayi n'afubutukayo ng'ali nga wadde ku stand by ate nga Nakayi yawoomye bitya nga yawoomye bitya yasetinze nga yenna omutunako ng'alinga kyakulya amulabiridde bulungi Misaki bambi mukyala we amuweera ddala n'ekitiibwa takoma kulabirira bulabirizi Misaki aba mukyala we ekitiibwa Nakayi era of course abamu ku bantu abali mu bufumbo obusanyufu nga ba mu Eagles abali mu Eagles kubanga bangi abali mu busanyufu naye abali mu Eagles oba mu bayimbi abantu abali mu bufumbo obusanyufu Misaki oyo ne mukyala we ne Geoffrey Taya ne mukyala we abasigadde ne ate nalabe kusasira ayita Seruga baby ebyabyo bya mu kamera naye omanye ekitiibwa tekiba ku bigambo bikolwa ebigambo si bigaba ekitiibwa naye ebikolwa byo bye bitera okuwesa omusajja ekitiibwa omwami w'ekitiibwa gwe Nakayi ng'oggyeko mulaba wano olwaleero ku mukolo gwabadde ogwawaka waliwo mulabidde nga Misaki amupaledinze waliwo mulabidde mu kamera ng'alina byayogera ku bya Misaki kyokka ate emirimu gye gyonna agibaamu tamulabisa emirimu gye gyonna agibaamu kakati kiki yamwanjula kiki mpeta yetaliiko okwanjula yayanjula just baagala kutukuza mpeta okwanjula yayanjulira ddala kuba ye Misaki ebyo yabikola dda mbazadde mission ye yali ku myaka 5 wakoona 5 yagamba mbadde njagala siba mpeta nga mpezeza emyaka 5 emyaka 5 ndowooza Misaki yali musajja mutegeevu nti oba otuuso nga we yakyogedde nali njagala ku myaka ameka 5 mu myaka 5 omusajja omufumbo yenna ategeera obudde oyina bbuwa mukyala na famire yo bebe kyaliko nakutereeza si yekka bangi abakiriko bw'oweza emyaka egyo 47 48 ng'ogenza emyaka 5 obudde bwonna obunene oba oyina boteeka ku famire yo sacrificing family oba tokyaliwo na bigurupu biyenjeera so Misaki takyalimu ebyo yes kakubiddewa bekakubiddewa oba tokyali mu bigurupu tugenda tukikube oba ogenda out kukola era bw'okomawo n'otula kubanga ebigurupu oba birimu wano wonna mu ntandikwa Nakayi afumbye kakati Nakayi afumbye ate without complain complaining ate buwa wale muwuliddewa nga complaining ngawulira kyakuba emmeeza wale muwuliddewa tagikuba nti Nakayi yakubye emmeeza uwa takuba mmeeza afumbye without any complain kati akadeni ekali kajja kati ate akaki akadeni deni kati mutani wa Misaki oli akategedde waliwo mutani wa Misaki oli omulala gwe yatulaze oyo tubadde tubeera naye eno ku papazi tubadde tumumanyi ffe abasinga obungi ye agamba wampunyisa maama w'olubuto Misaki yalwegaana mukutya jase mukutya ngere byekito ebyekivubuka kati bwalwegwana
kubanga mu buto buli mwana omulenzi asosa okutika olubuto kataleetikkangako ebisa bisinga omugiyegaana bonna kakati mu kulwegaana ng'omwana azaala omwana amuleetera tata misa kyakole ki amukebere misa kibamuyita atuula wamugamba wampa omuki omwana amugamba wamma leeta omuki omwana amugamba leeta omwana amutunulako bw'ati amugamba mutabani wali mutuufu ngono yakamukwata omwana agamba maama kwako omwana nawe gasawaga mutani jankubuulye kati misa kinasanyuka nnyo nasembera kitaba mukuba akama agamba muzeyi yankuba oluyi okay so era awe natumirawo n'omwana agamba kati okuba leero gwe katende ono mwana waffe Stuart yes all right mukulikeyo mwenna ababaddeyo Geoffrey Lutaya nakulabeko Honorable Kayemba yabaddewo Rema nganyirira nemune twayanguye okuvaayo kyakutefa wabadde ndongo kakundi bakingi saha ne bayingirawo nabadde nga tugenze ekiro lwaki tewankubidde sente nga ziri wali okufuwa kwa bafuwa ngo kakivulu endongo yavuze abantu bonna bazze Maureen nantume wamulabye Maureen anyirira agenda nakubirawo mu mbozi mukati agera tuyimbira Maureen waffe momo zabasajja mbagala yatunenyeza nanyo butamuteeka ku kipande naye nagamba ku lw'omukwano gwatuyina kagenda kuyimba momo nkwagala ne momo nze namugambye tukubanja ekye namugambye ekye tumubanja akimanyi era akikoleko momo kalo nantongo bonna babaddewo kusaasira mayinja abantu bonna Lutaya bonna bano bamini Bakayemba MP kyabadde massive omuntu w'ekika kyengo naye yabaddewo abataka yabaddewo n'abataka bonna olukiiko lw'ekika ky'olugave naye ng'obajjawa ani ayinza obbasitula bonna bazze bagundi ba abe bani ono medi abe ba medi nsereko basegawa muganda wange segawa banaye mukulikeeyo mwebale nnyo basala kabenge sala kabenge yabaddewo yisha Diana nabatanzi Daya yabaddewo nga n'emirimu gyonna yaje Daya laka yabadde munda yatugabudde nze ye yampise walidde naliridde munda nga mukungu era Diana nabatanzi yampise nga asibo jangu Daya teyampadde mmere jangu fune mmere eno wagenza mangu Diana teyampadde wagenza mangu tewamwadde mukisa yabaddewo bambi yatuyisiza bulungi nnyo Daya tatuyinako buzibu era ne Diana waffe Daya nkutumira era nsubira ne mu mbozi mukatajja kubaawo all right owai tumalize n'omusirikale ki omusirikale yakubya omuntu mu jjaamu n'amukuba n'afa yamukubya amasasi akati kyabadde kitya awo nga ku imperial yalo waggulu ku Sheraton awo nakasero ku saidi eri waggulu bwe bakubidde omuntu n'afa ngenda sooka njogere ku mpisa z'abasirikale kyabadde scenario yabadde etya yabadde bweti omusajja wa Katawunensi yabadde atiseeka ebintu ebitonotono obudomola ngene bwekatikera bwebyo katika nga agenda abasajja bano ne bajja nga banyigiriza nga bo bamanyiddwa mu kuvugisa empisa envundu jamu ng'akutte kyokka jamu ng'akutte bannaye jamu yasibye ejjo ne bamugamba nalabye nze ku jamu emakindi jamu yavuddewo nendaba Haji Mongo Wamonge Motors nangamba nambemu nga temwajja nze wange basaponsalinga naye ng'abuliddwa waayita n'agamba kantuleko wano ku kikebe olaba ne makindi yatuuse jamu yasibye kati nga abasajja tebalina bakola ki we badda bano bajja bawaguza baba bagamba nti jamu talina bakwata oba muze bagukopawa akagudo kannakasera ako bwe Sheraton katono bwe kati otyo mu kujja nga bawaguza ne batuukawo ne bagamba nti gwedde emabega ffe tuyitewo nabagamba kati nzire emabega wonna wajjudde piki naye tusobola okugenda ffenna mpola mpola sikyalina sobola kudda mabega kati nzire emabega ninnya ebintu by'abantu kati nzirewa ntomere abamotoka bapiki esibe mupiira ku mupiira olwo abuuseyo Kabangali azze wano amulagiriza amugamba naye tusobola okugenda ffenna wa mpola mpola ono amugamba nti tumbaavu ani agamba omusirikale oli amuddamu ki amugamba tumbaavu nawe tumbaavu ono n'agikulayo omugamba nti tusobola okugenda mpampala agambye dde emabega namwe kati nzirewa
ninyeba boda nkole ki titumbavu nabuga tumbavu namuga nawe tumbavu ono naje mundu naliteekamu umutwe namususa namaliriza nalinya ne boda nemujjawo teyagende dina kabangali abakabangali yabaliseewo nalinya boda nemutwala bana twegendereze eno sole ekyo kyeyakoze lwaki teyakikoze nga tanatta muntu bwaba abadde agenda ku speed alina gyalaga lwaki tayimiriza boda n'agirinya n'agenda sakozi tulina obuzibu wano bumu abasajja bano bakola enguudo enfunda ezisembayo genda namirembe awo owali basi za kyawo yitawo olaba obugudo bwenkana bw'okasangamu basi ojulwa butayisa abasimba obumuli nabo bwakona obanga asimba obumuli obugudo bwe buti mutaddewo obumuli tebulina mugaso bakola obugudo bufunda bwe buti ne bafunze ekkubo olw'ebizimbe byabwe biri kukuba baagala okuwa embalaza kwe kufunza ekkubo yes bebaagala okuwa parking ne bamaliriza abasajja nga bamaze okukola obuntu obwo butategeerekeka bo bwe batayagala kukwatibwa jjaamu be bavuga zirongo saidi be batakwatibwa jjaamu be bakola ki ajja nga waliwo jjaamu ajjudde nga tebalina ne gye balaga ne bateekako ekirala tebalina wadde omukungu bavuga abo boolaba tebavira na zambulensi ate nga ye first ka mu Uganda ogamba oli ku bwangu funa boda bano ba security funa boda ogende baba bakuuma ki nga batta bantu njagala mbuulire wasoma kuuma bantu nti oli wa security wovudde oseewo omuntu gwe ngoyagala kutambula yabadde atambula gulagawa kukuuma era abantu oba kukola ki nga gyavudde abasse adozade yabadde time bad naye ate n'owulira nga ne action tenateekingibwa kusimanya yabadde kopolaani basomako musome wamala okuba omuntu bo kyova olaba sakozi ovuga motoka teri bantu batawa kitiibwa bantu ku luguudo nga bantu abo balina ziridika teri bantu batawa kitiibwa nga bantu balina ziridika ajja nakolwa n'emmotoka yo nebikaadi bino byebalinnyako anti olwayisa ate tagambwako ne waayi nze okimanyi omusajja yantomera nga ndi ku bodaboda n'essimu yange neyatika yonna nengivaako n'obusungu nenze nsuubira naye omutukako nga atudde ku Starling bwati n'amanyi mu kyambalo kya UPDF hawe ekiruddu yantomerera wamusanga ayimiridde emmotoka ziri mu jjaamu bweziti zonna zikutte owa boda kwe nalindi najja nayimirya mu maaso n'agisimbula n'amutomera n'addamu n'asiba kati nenva ku piki nengwa mu kugwa nali nkutte essimu mu ngalo gye nasimba simu yonna neyatika ngenda okubako n'obusungu ne ngamba ano nantomedde ngenda omutukako mu mayinja ge gonna aga UPDF ali muno n'akaana ke kali mu kuseka n'atunuulira bw'ati nassa ku ndabirwamu n'akola bw'ati nagamba ogamba ki sorry nemugasebo olaba oyononya essimu yange nangamba sigenderedde nagizayo waggulu natunira ngera omuntu agamba nti onankola ki era nasimbula emmotoka nakola ki nagenda kikinsasula yembi mu bantu abo sinsasula yembi abantu ne waliwo abantu abayingira mu maje abali untouchable gwe tolaba kyogamba oyo kago basoso kuba esase tomanyi yakuba police esase wa traffic namukutula okugulu owa traffic tojikira omusika yajayo mundu namukuba esase owa traffic tojikira yajayo kiboko namukuba wano juzi MP mulamba babadde bamuttira oba werukungiri oba waawa oba wentuŋŋamo badde tebamuttirayo skodi yabadde y'abaani kati omuntu yalabyeko nga MP ku skodi kwe yabadde MP gwe bakuba kimukalubira okutta civilian MP gwe njagalako gwe babadde bakuba akubira sale essimu n'agikwata kuba abo bakubidde enkoojo bamukutte Mbadiya yes abo bakubidde enkoojo ku ddakiika eyo sale mukubira takwata naye katukubire nkojo kati njogera ku muntu ali mu kalibe eyo bamukwata Mbadiya mu luguudo ne wabeerawo ne wale yagulawo namubba omugere yagulawo emmotoka namubba omugere naga
Nango na ina n'abakuumi bali bakookinze kati gwe tebereza omuntu akuba omuntu kikokyo. Naye nze nsaba abakungu bonna mutwabulira enguudo nti zino teziyitwamu. n'ekirala ffenna tufune enguudo ezaffe n'ezammwe. omukungu yenna okusinga okuteeka abantu ku bunkenke muve ewaka ng'obudde oba bukyali osimbule essaawa 10 ez'ekiro alagewa bagende gye baba balaga baveeyo ku mmeka olw'okudda. anti kati mutambulira mu tayimu ya jaamu batambulira mu tayimu y'abantu we batambulira. tutambulira ate omanyi olina appointment zo genda tuuka leeti please tambula ku ssaawa 10 ku ssaawa 9 ez'ekiro ogende mu office. Kubanga entambula yammwe esuso tunyigiriza. N'osanga ng'emmotoka bazikutte ejjaamu essaawa 2 n'obuuza ki ekiri awo nti pulezidenti agenda ayita ku lutindo waggulu. N'ogamba naye bannaayi bw'obanga oli ku bwangu tosanga nga pulezidenti ng'ayita basiba essaawa 2 nga tannajja. ate mbalabula enguudo nga Mulago ng'oyita Mulago si yakurosinga bypass olwo oluguudo oba toli ku bwangu nnyo tolukozesa. Nti watafika akuyimiriza n'akugamba olaga walaga agenda gamanyiyo. Yeggwani mugireyo kaadiyo omugambe yenze ono oba tafika akulaba agambe kola ki yitawo. Asenda braga aro how are you? Nogamba ki? Where are you going? Najisesa aso yawo yesozamu najisesa najidda wa olwanyonyodde awanyonyodde watafika namugamba oliyisamu abuuza kirala konkano yenda ki agaye ati amanyi gy'alaga taga mubuuza bingi kuba gy'alaga amanyiyo nagase oli namunyonyola watafika yamunyonyola sebo tukoze operation bikirala nenda kumanyira oba oli awo anseddamu awo watajjayo mundu asooka kujjayo nkoni bwolemezamu eba okumpi nnyo nga kujjiya ogenda kagikuddeyo afuluma chwa kati watafiki wabeera nga mukalukalu n'alemerako ogeroka abasigudde abalala bebe ekika ky'abantu nti waliwo abantu balina arrogance bali untouchable nga arrogance gye balina tepimika. naye abasajja beeyagadde arrogance gye balina nga tepimika. omusajja omusanga ku express okwo ku express ekubaako mmotoka ekubaako jja naye nga ayagala woyita wabayitira naye ng'ataddeko obugombe ne woyita wayagala akubera n'eŋŋombe oveewo odde mu layini eri gy'atakwagalayo. bannaye express yatuuka ddi okuvugirako nga mutaddeko ebigombe n'atuuka n'okuwoninga ng'akuyisa asajja beeyagala express naye mukubirako obugombe ng'oluguudo lukalu. Uganda tuli ku nsonga emu kino tukiyige nze naawe kati waliwo abantu abafuuka nti bali untouchables naye ate waliwo munnaaye abalina discipline abo bangi era si bonna era tubeebaza bannanga abakungu mwenna abalina discipline n'osanga omukungu ng'ali mu jjaamu bw'ati bajjaaji bangi abalina ng'ali mu jjaamu era tubeebaza bannaaye mwebalire nnyo mwebalire bangi abalina discipline naye era waliwo gwosa omusajja yasamba emmotoka yange ati bana batuula emabega omanyi omukyalo no gwe bayita Kaswere Lumumba onalebu Kaswere Lumumba Katonda bali kuyamba nosanga ku konvoyi ye ogenda kwewuunya anti nze gambe waliwo abantu abalina discipline ffe twamusanga kuko olumu twalina we tulaga nga wakutte n'ekintu kye yakola ate nayewuunya ne ŋŋamba bano mu movement bakyalimu yalina konvoyi ng'alina liidika patule zaali ezo n'abasirikale nga beebunguluddawo nabaga wacha muleke abantu era netumubuuzaako awo naye nga tetusobola nakutuuka n'agamba kakati mwe mugjeewo mugende eri kukuba kakati ate bano bo bapaakinge wali ningamba bano aba movement bakyaliyo bayo bati nga n'empisa gyalina tolabamu kwegulumiza kwonna okiwulira kagamba nentya nengamba banna abakungu abalina discipline abali weebati era tubeebaza banna abali hambo nga bali wansi we bato gye bali
Ebiragiro bino kakati n'osanga bakama baabwe be babibawa musamba abantu muyerule ekkubo mubakube bakama baabwe be bate ebiragiro oba bantu abakuumi b'osanze osanze bakuumaani gwe bayali ki kati abakuumi b'osanze osanze gwe bakuuma yowakalangala action plan ekitongole yakola kyambooko so muviira ayitewo ate gwe tomanya abakuumi b'osanze osanze basambye minisita ggulo limu basambye MP ggulo limu abakuumi b'osanze osanze bono waliwo n'omusajja atera okuba aba traffic tayagala kumanya nanti waliwo ne kino bw'abakulu abwe bagenda abakungu ku hoteri bano basigala wabwe tebalya na mmere musajja n'amuzunza kati ate gwagamba genda oyerule ekkubo tannalya tannakola ky'obusungu bumwereeze kubanga amaliriza akuba abantu omuntu wabeera nga wampisa nnungi sakozi asobola okuwa directive zonna nga ziwa abakuumi be nabagamba mukole bwe muti nabo batambuliramu ekyo kyabawadde ontegera kyenkugamba kyebatambuliramu kubanga bakimanya nti gundi ono tayagala kuvuma abantu mukama waffe tayagala kusooza abantu kubanga gwe otambula n'okuba omuntu oluyi nakuleka ku konvoyi emirundi ena naga atomperekera bireke eyagendeddeko gwe gwagambye nti mperekera osobola okuba omuntu oluyi omulala era omanya ono okuba omuntu oli wabeerawo ekikambwe tabyagala bosi naye wano buli wosamba omuntu nga bosi agamba tugende era ovaamu nagamba okikubye bw'ovaamu owulira ku wano okikubye kitegeeza abakumi baba in sync ne bakama baabwe yes era ebikola by'abakuumi saagala abantu kubawabya bijjira ddala mu nkola y'abakama baabwe era kansooke okwebaza omwami Kalule Bibala yaŋŋambye buli muntu ali ku pano mweye emitwalo 10 ne Kalule amaanyi agajjawa ajjawa amaanyi nali manyi wa kajaja oyo musajja ebintu abikolerawo nali manyi wa mukajaja yagenda okugamba nti emmeeza njiguze ku tayimu eyo ng'ekaabirawo ebyo si byakwetoola Kalule Bibala tukulamusiza abeera ali Luda London yagaye buli muntu ali ku pano y'embwezi mukati amaanyi bagalina mwoyo emitwalo 10 era omwami tumwebaziza nnyo mpozi era yagambye nza kulyamu lunaku n'olusooka yabibalidde awo ate n'emmeeza yagigula dda sebo Kalule Bibala sebo tweyanziza nnyo wangamba atwala Bibala London atwala Bibala e London era sebo twebaza omukyala Susan we Germany tebo yagiguze Susan zatuuse Bruce and Dickens tamukedde tebo bagiweereza era sente zatuuka Tina USA Tina agamba ki tebo yagiweereza era yatuuka bayitayo Worcester abeera Worcester Olivia Minnesota Olivia oli omusoga muna akuba ki talina tabbo azira bagamba azira era yagamba ne abasoga Minnesota mbatumiddeko nnyo tebo yazze Olivia kyekyo muna Agatha UK tukulamusizaako nnyo anti Agatha era esente tuzifunye bulungi amina tweyanzeege abeera Cobham bayitayo Cobham Cobham omanyeyo simanyi Chelsea gyezaalwa timu ya Chelsea headquarter bayitayo Cobham kakati Lilian okitegedde ne anti Lilian okitegedde Cobham njagendayo natera bayitayo Cobham sebo nze nyina omuntu yasasulya ticket ngenda bugenzi Kalule Bibala yaŋŋamba bwe ntuuka okufuna wena wona asula bwe mbala okufuna bankuyambe sebo nyina bamama bange 7 ne baganda bange sosinza bula wako anti Agatha tukutumiddeko nnyo tumutumiddeko era mukyala Lilian Bambi Netherlands tweyanziza nnyo tweyanzeege era obubaka bwatuuse Farida yadduka kitole kye Rotterdam Farida e Rotterdam sekutageera FBI ekunoonya omuntu agendako ku Fusion African Restaurant mugambe omukyalo oyo
nti bagenda kumukwata FBI munoonya kubanga sitegeera lwaki Farida agenda kwatibwa sinamutegeera ne Arafa Naroga tukutaddeko security ekunoonya bekiswali atya abekisukiria ate Zebra listed naye Zebra naye tumulinze tukyamulinda naye nga tumwagala nnyo mwenna Shapiro tumutekeko polisi Shapiro yannyonnyoddemu bambi ebintu bye era yagambye FBI muleke omwaka guno gumuyiseeko naye ogujja bambi Shapiro tukwagala nnyo era tukusabira byolimu Christine tukwagala Christine ne Christine polisi munonye Christine polisi munonye tetugenda munoonya tumuleke Christine polisi munonye namboze yambuliddemu Roy Mubiru polisi yandikunoonya Roy Mubiru kakati ate yiga mwami yiga Ssekatawa ani muwadde temuliwo batemunnajo batemunnasimbula FBI egenda banoonya ekiwulira temuliza mu mbozi mukati contribution ez'amaanyi basajja abo b'amaanyi ddala n'abalala bonna batulaba n'abatuwulira njagala tutandike naye nga kigenda beera kyakabi nnyo Rita Maryland nkutumiddeko wangambye ogenda kubeerawo era oyagala topiki tudisikasinge topiki ezikwatagana diaspora ne Uganda nga ffenna zitugatta bwe tuti lwaki bannayuganda bakaluubiriza nnyo abasama ate lwaki abasama babbibwa ate lwaki bannayuganda mubba nnyo abantu abali e Bulaaya kati sebo byonna tugenda bireeta mpulira ekintu ekyo njagala nkyogere twagala bano nabo batuwe topiki twagala abantu batuwe topiki ze baagala tudisikasinge mu mboozi mukati nze kinnuma sakooza abantu b'e Bulaaya bababba nambeemu nga tonnagamba nti bababba ne bano balina ebirowoozo byabwe naba nti bajja kubaawo koolwo naye nze kyenjagala genda mu komenti nkuba kyeyo naawe waawano muleete topics mweze mugamba zino zeetaaga okukwatwako zezitunyiga tuzireete wali tugenda kwemala eggoga nga buli omu awanda buli omu aleeta ebirowoozo bamuvawala bonna weebali ebintu byonna bigenda beerawo oba za famire muzireete oba za amataka muzireete oba zimalako omwaka ezibadde mu mwaka mujje tudisikasinga emboozi omuziki gubeerewo abasawuna bagende abawuga bawuge ebintu byonna bibeere nga bitambulira ddala malidaadi sana